Foundation bwatyo on omugangono agenda nga agaba sente yatandise okukola okutambula mu bifo ebyenjawulo era nga yabaddeko mitundu bye Kawempe n'Eggaba gye yasisinkanidde abavubuka ab'enjawulo nga muno mwabaddemu ababbi abanyakuzi b'obusawo abanyuma enjaga bamalaaya n'abantu ab'ekikula ng'ekyo abalina butalenti ng'obwo wabula nga bonna bagamba kimu nti bazze abaweka sente emizeejo basobole okugikomya mu bufunze emizeejo agibaguleko Shwapo wano yabaddewo era abamu ku bano bavuddeyo ne beerangirira nti bo babadde betunda kyokka nga bwe babba kale omuze ogwo bakitegedde n'okutanula kakati nti gubadde mubi era oboolyawo tebagenda kuguddamu omuze gw'okwetunda ng'eno ate babba Murokore, yawa yanda wawa chelita chiba ina konga tachisubiza na chisubiza. Belanda watewa jona ngaba njagaba njabu ya bintu ya nama na weta murokore chi. Ogende. Juu. Nemu gamba njabu ukuhulire. Chona wa kumukunguru siche chindi moda. Chenevu na kudone enja tura kumanga angadoko se. Ela wawa gamba etino tu ya gara mamaraya kunyumbazo. Wanabiride choge langa mbuko oye. Mukuru wa iti Brian. Mkusako nyambe tata. Kuhange sawa. Waliwo abalala nga bano bo babadde babbi nga bakola bichupuli era nga bagamba nti bakoze omulimu gw'amaanyi nnyo okujja abaana abavubuka mu bubbi buli obunene ne babazza mu bubbi buno obwe okukola ebichupuli wabula bana akatiba akakuba ebichupuli bakagaanidde wamatota papala yatuje mu komera eryoka abalagala wadala pala tasore ya bapala wadala kaba uliza kino Leyasokera dala mukujanja wa radio ukesikirini kihasa sule zebwayo nemukuzika yakotototi na bubaliyo karaka yo bedus wenda muliwa lwaki mukoloza utore mature mara bakuona bulintu soka ziri wenda umuntu muzinza wepapula papula njira u nebi soja esanga wezili sana zikana kuga soja loud and clear obla ngawe na kamera mutandikwa tundura nachi mura inoke nange balu karaka ta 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 Yachigwera, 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 soja. Commander, Esonga Zoneza Kativa, Sikawani. Ate, Tetuli Bayaye, Muno, Avaina Nakesa Dugala. Fetuli Kirini, Ate Natuli Timu Indokosi. Nae, Tuchayavato, Okuma Jeriwansi, Mumirimu Emirenyo. Tulateka makati. Soko lindeko. Mwichimani uralero mudifainze oda za maji. Jeno nama gambi leta kati wa wadu. Wekama tekali uwe sinyumia. Katimuwa mwankoze seza. Komanda tekuwa koze seza. Aha. Jaka la kati wa. Wekama tekali uwe na ingeda fuka nilule. Komanda konekta ya wate ya liridwa. Aga kati uwe chimanya masaja vipima. Teri wa kujie pima nama jewa. Kasala ulidenti ya liku joni. Tua kubila we simu ya tumogamba kati wa kateka upuja. Wea ulidenti ya liku joni. Yepimi joni ya masimu ya kote. Nero tusiwe tukua tusineji. Tusiwe tumuhiga. Nenge nge tuwa sara huku wala nukore. Tukituweza. Ntituge na mule kamo timu endokore. Era nakatiba. Kajaba oma sekati goru chute. Awa mkubo. Baga amanti. Choka. Ba, polisi na ye itilizo kuba wairiza. Ntiba kubobu yondo. So ngate bo. Baba muntu ntubu tono tono. Na kutunda masada gabwe. Kwa nsibi mpanga, nsibi mpanga chitenka ni dua, nenga vansangamu mpanga katika mtu, kutimu hili, chiri chiri.
Ababbi b'amasimu abagabira ku Northern Bypass n'ebitundu by'e Kampala ebirala nabo baalabiseeko ne baleetamu amasimu agamu. Kyokka omukulu w'akabinja kano akabba amasimu yakubye omu ku bbooluyi olw'okuwaawo okugaleeta ng'agamba nti bw'atyo y'engeri gy'atambuzaamu akabinja ke kano. Singa obeera wagenze okukola n'oleeta akasimu aka layisi tekimugaana kujja luyi oddemu ku magezi agabba essimu ezitegeerekeka. Uganda, Jozi, Nzozi, Sanga.